Ebibiina bya Bannakyewa ebitakawanira eddembe ly'abakyala n'abaana ab'obuwala ebeegattira mu kago gwa Domestic Violence Act Coalition era bitongozezza kwaefube wennaku 16 ezokulwanyisa obutabanguko obwesigame ku kikula ky'omuntu obukosa abakyala n'abawala. Asinzidde ku kanisa ya Bahai mu Kampala ne batongoza kwaefube ono atandise olwaleero paka ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja mu bbanga lino bakoleramu ebintu eby'enjawulo okumanyisa eggwanga ku bulabe obuli mu kutulugunya abakyala n'abaana ab'obuwala. I am honored this afternoon to officiate the commemoration of the 16 days of activism against gender-based violence. Wherever there is gender-based violence in a home or in a family or in a society, it leaves a scar that can never be cured, that can never be corrected. Ekizibu bakitadde ku buwangwa obusukulumya ennyo abaami ku bakyala nga basajja balina amaanyi mangi ge bakozesa obubi okutulugunya abakyala ne basaba obuwangwa obw'omu butunulwemu. We also know that there are fathers, there are brothers, there are cousins, there are relatives that are the perpetrators of violence against their own daughters, nieces, and parents. We know that various legislations like the Female Genital Mutilation Act were passed. We have the Gender-Based Violence Act that was passed. We have the Anti-Trafficking in Persons Act that was passed. But despite passing these legislations, the implementation has not been as fast as we all want it to be. Ebibiina Bannakyewa bigamba nti eggwanga lifiirizibwa ensimbi ezibalirwamu obuwumbi 77 mu Bukedde 5 buli mwaka nga zigendera mu kujjanjaba abakyala batulugunyiziddwa n'okukabasanyisibwa n'enze ezifa nga abakyala balemeddwa emirimu olw'okutulugunyizibwa. We know over half of women in Uganda are still experiencing intimate partner violence. There was almost 18,000 cases of domestic violence reported to police last year. Palamenti bagisabye yongera okuyisa amateeka agatangira obutabanguko obukosa abakyala n'okuyisa ensimbi ezigwa mu kkowa eryo. Ladies and gentlemen, we need Parliament to enact legislation that will bridge the gaps in our laws and also look forward to protecting women and girls against emerging forms of violence. We also need Parliament to engage in budget discussions to ensure the laws we are passing are financed. Sipiika wa Palamenti ku mukolo oguteekeddwa ku Palamenti asabye ababaka bakulembera okufaayo okulaba nga balwanyisa obutabanguko mu maka kubanga enkulaakulana y'eggwanga gyesibuka. Our role as legislators, as activists, is one to create awareness about this, advocacy, have behavioral change, because if we ourselves create domestic violence, then people will not learn. We need to lead by example. Asabye ababaka bonna olunaku olwaleero okufuna ekintu kyonna ekya langi ey'akacungwa bakyambale ng'akabonero akalaga nti bali wamu n'okulwanyisa obutabanguko nabo kye bakoze nga kumpi ababaka bonna mu Palamenti buli gw'obadde okubaka eriiso ng'alina kacungwa. Obedi Lutale n'ekyo nakasebe bakusakidde eggulire lino.